tuwaddenga abafamire tubabulire waliwo ekinene ekibadde kitegeera waffe batono nnyo abali wano abali mu music muki nga tebamanyi Kato abadde akuyombesaamu katono nakolera nze nakola naye program gye bayita mutakisa emyaka gye mutamanyi n'olwaleero ensi gyeyogerako ndoza abali ekalangala naba program ne magamba Kato mulwadde naye bwawona tugenda kugiddamu tugikole nga bwe mugyetaaga wonna we tunaagikolera Mukama amuwe kiwumule kirungi amusaasire byamusobako omuntu omutonda asobya ate nammwe abali wano mwenna amativi gonna programu zonna Mukama abatwagalire kuba tetulina kye tusobola basasula naye abatubeereddewo mu kino Mukama abawe kye musinga okwagala. Sawa 8 nina muwala wange Benita abadde ali wano azannya wano ne Kato kati Benita banne gwe bakubidde ne basooka ne bakulungutana ewaka nga tebannambikira ne bagaana okumbikira nera nange bwe bamaze nga baganya okumbikira nga basika omuguwa bamaze ndoza sawa nga 9 we bambikiridde ezekiro kati be bambikidde nentegeera nga eyambikidde nga agamba nti babadde baganya okubikira nentegeera nti wabadde wabaganya okumbikira kuba ne bonna abava okunkubira ne mutabani wange Musa eyazannyako ne Kato agaye mami twaganya okubikira kati bambikidde nentuula wansi ne saagala kulaga bana abambikidde nti ndi muzibu nnyo bajja gana okumbulira buli kimu nenze nembeera n'essuubi nti osanga Kato azirisa ajja kuba muki mulamu naye nenyingira mu nyumba nentandika okukaaba okuva ku ssaawa 9 paka zino essaawa zondabamu mukabira Kato kuba tewali wamukabira Ndalonge yandi mukabidde yagenda dda ne Saalongo ne tubaziika ne tukikkiriza n'omulongo munne ne tukikkiriza kati kino kya Kato. Mujjukira nnyo kyenyiza omujjukira mwadde agamba nti ffe tuli baju tulina okulwanirira eggwanga lyaffe ti omuntu nga wuwone bwasobya Hamida tomuvangamu oddange ebbali n'osooka n'owolereza owuwo oluvannyuma n'omubuulira ensobi ng'omulaba agenze ebyo mbimulinamu nangamba Hamida wadde oyo yasobeza naye ye waffe tubenga abaju tusooke tulwanirira owaffe oluvannyuma tulyoke tubuulire owaffe ensobize ng'omulaba atuvuddemu mujjukiramu ebyo ebintu ebirungi abadde muntu mulungi atwagaliza naddala nze ku ludda lwange siina kye nnyinnyonnyola kibingi nnyo bye mujjukirako ebingi ddala. Bafaani ba Kato abatulaba mu nsi yonna banange mbasabira nti munammwe mugume naye bwe tuba tubagambye ekintu kyonna nze njagala tukoleyo akantu ne kanaavaamu omutwalo gumu tukkirize nti omuju waffe ekyo kyavuddemu tumuziise n'ekyo famire ye tugirekedde omutwalo ogwo nze kyensaba kuba ekyo kyo abadde muzira wange ng'akyagala abadde ayina kyategeka nga yakiŋŋamba dda naye nga mugamba nga kinene naye nsaba kigende mu maaso kireme kuyimirira abamawulire tubayite mumanye nti yandibasasudde yagenze ne mujja kutulangira tufune we tukiteeka abaana ba Kato ne betunaabawanga tufunye mutwalo gwensaba kubadde yambuulira kyategeke kyabasita bonna buli yali azanye yali abadde mu nsi nga ali wano mu katemba yenna ne baba yasiba abaana baddole ng'agamba bonna bayiteko mu ddiiro kyabadde ategeka Mukama kyatamusobozeseza kutuukako ngamba bafaani mwenna bwe tubayita ku kya Kato omugenzi mutubeererewo naffe tulebeere ng'abantu baffe tuba ne kitubasibirira nakyo. Abadde aŋŋamba nti tulina kiteeka kukundi ku Serena abadde yakinyanjulira naŋŋamba nti Hamida nti njagala tutegeke ekintu abantu bonna bayiteko mu ddiiro kimanyi ti abantu baffe abazannye katemba n'abayimbi bonna tetukyabamanyi nga kyayagala okutegeka.